Team eva Ministry of Labour to Charlie the Coclaba and Gridget Kwasaganya in Songazava Kozi, Basobolo, Basobodo, Blambla Nebalab and Gridget Kolamwe into be a Fenebalaba Nekuba Kozi. Ebimoku Kubizibu be to Gambia Kuba Minister, Nti Abakoziba Fabamba Kola Regulo. Okolo Regulo Kunobeta Aga Okita Msawaza Kafu. Ekizibu ekiri wonti tebasobola kusigala wati tebasobola kukola muzine sawa so eyo challenge tujitadde across nga tusabye ministry oba esobola okutuyambako ebulyeko ku government ba revisingeko ku zino curfew hours n'olwekyo nze badde nsaba abalowooza ku minimum wage ku ssaawa eno basooke batuwe obudde obumala tufune bamusigansimbi abaweerako abasobola okumalawo ebbera ly'emirimu mu Uganda ekya competition tukyongere waggulu wabewa karipagano akaba kozesa bwe babera mu competition ya manye nyo oja kweka nganga omuntu ensako yeyongera waguru kakati twaze wano okulambula ngaka akarombolombo kafe bwe tuba tunatera kutuka kukuza olunaku lw'abakozi olwa olunaku first May twasanze nga embeera y'abakozi nungi nnyo bo benyine batugambye nti basanyufu nnyo ate okumanya kampani ekola bulungi ne mu biseera bya COVID kampani endala wezaagalira bo basigala nga bakola twayongedde okulaba nti embeera yaabwe ku mulimu nungi nnyo ekifo kiyonvu kiyonjo abakozi beeyagala Yo,